Kati njagala buli Muganda alina amatu n'amaaso mpuliriza olwaleero mutegere bulungi nnyo obuyaye buli emmengo ewaffe emmengo. Ngenda basomesa emmotoka yassa Edward Muteesa bwe yatambula ne bweri biki ebyagirimu na buli kimu otegeere obuyaye. Era mulyoka mutegeere bimu defendinga. Ntandise bweti. Bwe nasirika nabagamba tisigenda kujja ku Sunday nga nina byennoonya era ne mbifuna. Kati kansooke mbategeeze. Eno emmotoka eyaggibwa mu gavumenti n'etwalibwa. Eno y'origino y'emmotoka eyo. Mmotoka ya Sir Edward Muteesa. Yazze ng'efaanana bw'eti. Kati kandi bavire ku ntono. Emotoka ya Sir Edward Muteesa ekika kya Phantom 5 Rolls Royce. Emotoka zino munsi yonna zaakolebwa emotoka zaali 27. Emotoka zino 27 zaakolebwa mu mwaka ogwo Sir Edward Muteesa we yagulira emotoka eno. Ekyagitumya Phantom 5 nti emotoka Sir Edward Muteesa yali namba 5 mu motoka ezaakolebwa. Ku motoka zaali 27 njala kibalagano ku chassis number. Njala chibula gano kuchesi sinamba. Mjoke mtegele. Maimu yivitu imu luwa bitegele. Mujila bulu unji nyo. Njala mjitegele bulu unji nyo. Mujila bulu unji nyo. Yiyo. Kama sabulo jila ba. Rolls Royce. Phantom 5, echaji fula Phantom 5 over Phantom number 5, VD27, bako le motoka abili mosambu zoka. Nga yasa Edward Muteesa yali number 5. Yasa Edward Muteesa yali number 5, mumotoka abili mosambu monsiyo na. Ngera duba vila monto kuntono. Na ye, Mayiga bwakola okunoonyereza nga baagala kukola emmotoka eno, Mayiga agenda okukola okunoonyereza e Bungereza. N'akizuula nti emmotoka zino n'abaazikola bakimanyi nti waasigalayo emmotoka zaali nnya zokka mu nsi yonna. Emmotoka nnya zokka zaali zisigaddeyo. Naye ng'emmotoka eno mu bumotoka bwayo yali zitowa ttaani nnya mu mbeeri gye yali emu gye baagituddiza mu ttaani nnya nga nkalu bw'etyo. Phantom 5 out of the 27 ye motoka ya Edward Muteesa yali number 5. Era ndoza mu Africa yali ajina yokka. Pozi ne Kabaka wa Morocco. Kati ntani sekwente. Ekifaananyi kyonna kye baabaleetedde okubalaga emmotoka eyo si ye motoka ya Sir Edward Muteesa entuufu. Kiri bwe kiti. Omukulu ono baba w'emmotoka eno nga gavumenti egimaze gibaddiza. Baanoonya engeri gye bayinza okutwala emmotoka eno bagikole. Era ne batuula ne bagamba nti emmotoka eno egenda twalibwa emitala wa mayanja mu ggwanga lya Bungereza bagikole bulungi nnyo. Era bulungi nnyo bajja ne bagamba nti bakoze ekijjulo mu mwaka gwa 2. Emmotoka eno yasembayo kule kubwa kwa ifana byali ya 2 mu December. Era ne bakola meeting ezatulawo ne bagamba nti beetaaga emitwalo amakumi beetaaga obukadde 5 obw'okugikola edde obulungi nnyo. Ne bakola okubalira kuno nga tebanategera biki ebigenda maaso mu ki ku mmotoka eno ngera tebanaginoonyerezaako. Munange bakola okunoonyerezaako abaami bano bakisanga ng'emmotoka gye balina zaabu nkiddamu ng'emmotoka gye balina zaabu so si just emmotoka ngeya bulijjo. Abakulu bano nga bagenda bakola consultation tekikya consultation okusinziira ku mmotoka eno bagenda okizuula ng'emmotoka eno gye boogerako zaabu yennyini. Kampuni ebungereza ziri satu zokka ezikyasobola okuddaabiriza emmotoka zino. Mayiga ne Kiyimba Free Man baatuukirira kampuni zino nga bazigamba twagala kuleeta emmotoka ento gikole. Ng'abagamba batubuulire emmotoka kikaaki, ng'abuulire emmotoka kikaaki. Ng'abagamba nti emmotoka eyo gikola okudda okumulembe gwayo, emmotoka eno yeetaagisa emyaka 4 wagindabye tulyoke tujja kwasenga emmojagala. Olw'okuba nti bano abasajja bamafia. Bwe bategeera nti omusajja baga nti emmotoka eno gikola ejatwala emyaka 4 bo ne basalawo bayite mu kituyita kadinisa. Ne banoonyayo emmotoka ekika ekirala
ne batandika ojijingirira okkola emotoka nga bwefaana ngeri yennyini enkadde. Mukola emotoka eno, omusajja oyo yabagamba nti okkola emotoka eno yeetaagisa emitwalo ana ejja pawundi ogizaawo emitwalo ana ejja pawundi. Abamanyi okubala obulungi emitwalo ana ejja pawundi mugyetegereze sisitemu ezirimu. Mayiga nga balowooza nti bintu bya kusaaga. Bo nga bakubira kampuni y'okubiri, kampuni y'okubiri nga bagamba kika kya motoka ki, nga ababuulira kika kya motoka ekyo. Ng'omusajja bagamba nti twetaaga ensimbi ziri wakati w'emitwalo ataano egya pawundi okugiddaabiriza, nga nkuwa emyaka ena. Mayiga kye yakola nga batandika okukola research, bwe bakola research emotoka eno bagenda okizuula nga mu nsi zaasigalamu emotoka wazinda byezi nnya ng'ezimanyikiddwa, ng'eyokutano etamanyikiddwa nti ekyaliyo ye motoka ya Sir Edward Muteesa. Ku motoka zino ennya mugenda kutya? Ku motoka zino ennya ezikyatambula, Kabaka wa Brunei alinako emotoka emu, Kabaka wa Morocco yalinako emotoka ennyingi, alinako emotoka bbiri. Emotoka esembayo ya musajja mu Amerika abakuŋŋaanya emotoka enkadde yagirinako ze motoka nnya. Bwe bakizuula nti emotoka ey'okutaano eri mu Buganda, Mayiga nga bakyusa akaka akalimi, nga babuuza omusajja, omusajja ng'agamba nti emotoka eyo okugikola nsobola okugikola n'ekiti ntakisa emyaka ena okugikola okuddawo. Nga bamubuuza emotoka eno eri emotoka eno eri mu motoka eno bw'efaanana ya sente mmeka, omusajja ng'agamba nti emotoka eno nga sibalimbye mu mbeera mwerimu nsobola obbawa emitwalo ataano egya pawundi nga tebagikutteeko wadde n'ekintu n'eki n'ekimu, babawo emitwalo ataano egya pawundi nga omwagira mwagirese kuwetiye basobola obbawa emitwalo aga egya pawundi emitwalo aga ataano. Nga basooka bamanya tugenda kuyita ututya. Ekigenda okumala enviiri ku muntu ekiwulirize bulungi nnyo, bakola search endala, bakizuula nti basobola okufuna modo endala. Manze njala bibavira ku ntono. Bakizuula nti basobola okufuna modo endala. Nga banoonya modo endala, nga bafuna kikampuni nga kijikuba akuba. Kati ere motoka, original eya Sir Edward Muteesa bwetyo bwino okubeera. Ndoza mugira bana amadinisa gaayo. Bwetyo bwino okubeera original. Kati tunula gye babaleetedde. Njala bbalaga gye babaleetedde gye babaga nti motoka Sir Edward Muteesa. Ndoza mulaba wakati wenda wenda biwamu wane wakasembayo kano. Kana akasembayo. Ako. Ye motoka bano gye baleese. Kati kambala gw'oligino bwino okubeera. Oligino gibalaze wali bwino okubeera endabirwamu yaayo. Musoke mutegeera oligino motoka bwino okubeera. Ndoza mulaba enjawulo wakati w'endabirwamu zino. Mugiraba. Kana akabirwamu akasembe mukalaba nti kanene. Kweri eno y'oligino. Munnange. Ng'abawo omuzungu omu abagamba nti emotoka kale nga bweri. Nga mugitunda nga tugidabiriza eri worth miliyoni bbiri eza pawundi. Omuzungu abagamba nti if you bring that car here and we repair it, that car is worth 2 million pounds. 2 million pounds. Mayiga, Kiyimba Free Man n'akakiko kaabwe nga batika emotoka ng'egenda Bungereza. Motoka bwegende Bungereza nga bagiteeka gye bagitadde, ng'abasajja batandika mulimu gwa kukola motoka. Bo nga batika gye batisse yaabwe nga bagireeta. Gye baleeta nagitracinga mpaka Mombasa ne ngibalaga. Neyingira ne baga nti motoka etambula neyingira. Emotoka eyo we yatuuka yatuukira wa Kiyimba Free Man ewe. Era gye badde bagijjanja biro gikyusa buli kimu baagala okukyusaamu okugiteekako. Okutuusa bw'efulumye n'etuuka bwetyo ng'efulumyawo. Emotoka eyo bw'etuuka okufuluma n'etuuka okufuluma bw'etyo. Naye nga original motoka esaa zino wetwogera eri Bungereza bakyagikola. Mu kugikola emotoka eyo bw'emalizibwa bano abayaye kitono nnyo banze okufuna miliyoni emu n'ekitundu ya pawundi. Naye eno babalaze nti emotoka gye baleese ye ya Sir Edward Muteesa. Mayiga njagala nze ku internet kuno olwaireso njagala ojja oprovinga Abaganda. Njagala otubulire chesisi namba ya motoka gye waleese okuwa Ssaabasajja ku mazaali bwage. Nange nkubulire chesisi namba ya Sir Edward Muteesa motoka entuufu. This is the original chesis number of Sir Edward Muteesa's vehicle. Oka. Ile chesis number original.
Number 5 VD out of 27. Jangu otubulile chesisi number ye moto kejiwa wade saba sanja kumazali kwa gachita kumazali kwa mve ku internet. Omanyobu feribuli ye mengo. Emotoka eya sabasajja eya sa eno de mutesa mwagitunze ne mulete chintu cha mwachi mwakole chimwalese ne mukizimba zimbire mengo mu makaga gago musajjo ye maji mu garage e wachimba free man emotoka sa eno de mutesa mwagitunze bungereza era bali mukujidabiriza mwagi mujagala bokade bwo poundi nenga nchimanyi timuzo funa kade kama ka poundi nenga mwagambye nti buli chimu mwachi koze mwachi maze nze njagala nze ku internet okuli abantu chesisi namba eye motoka jowadi saba sajja Kabaka kumazali chesisi namba ino njirina Rolls Royce Limited London Bari iyo eyo chesisi namba origino lete iyo bwebange fana bwe chenzeva ku internet kwelete yonzeva ku internet iyo eche sisi namba origino buli kimu nkina nzo kona tuli kimu sichi na chichi no wan buli kimu chidina byo nambirina byo bikwata ku moto ka ambirina oyinzo okuza ntu goma nyo kunonyereza teri kiri yaje gipostinga ngaje postinga oyinzo okuza ntu kimu sichi na buli kimu nkina mayi mu babba nyo buganda bufude kya ku biramu iyo mali musobolo jiraba you wale ese eno wale ese fake emoto kasa Edward Mutesa original yatundibwa kubanga eri worth ngamazo jikola eri worth 2 million pounds mwale ese fake ne mujikolera wa Kiyimba Free Man era chokola Kiyimba Free Man yayogedde nyo era naleta na abajikoze ngayo wenyeba ndali nafuna da information nti mwajikolera wani mwajikolera wa Kiyimba Free Man nga nchimanyi bulungi nyo era ngenda funa mu engeri gentu sa efana nyi bino eri empologoma etegere ufero buli emengo mwinji di dobu bi mwitiridobumbi abantu bemengo mubi bayitiridde musanya obuganda mubo obuganda mumala buli kimu kibba ngenze maso kubanga abasajja mu Bungereza kampuni zikyasobola okuddabiriza emmotoka engo gye Rolls Royce yennyini kampuni zili satu ne kampuni za mugamba nti emoto ke mfina jiko ya miaka age ena ino teweziza na mwaka nga kabajiziza just mbagambi moto kazili meka bafu ni moto kabili mosanvu emoto ke zibadde zimanyiddwa zibadde moto kanyezi chali ku nsi emu Kabaka we Moroko ya Kabaka wa Brunei ya ajirina biri Kabaka we Moroko ya ajirina emu musajja mu America a collecting moto keze bay ya ajirina erange moto kazino okubanti zifuna service kampuni zine sap ze zisindika ba specialist okugenda mu nsezo ewali moto kezo ozikola ko kituita routine service baba sindikira tiketi ne hotel bookings ne bagira ne spare na buli kimu ogenda okola service moto kezo kati mukuru emoto kenga mwajiza nga ya kitibwa emoto kayo 1 yaino okugira ko empapula eziraga kampuni ejikoze garanti kije baba wadde
respect ne history wa motoka eju wabalaga yona te kuli document tuchimanyi mu motoka zo ne kati motoka echi kangecho eriko history omwe kusifu kampuni yandi badde bawo empapula eziraga obuvono obudobwe motoka eno na yete kuli na chimu chimu a presentinze kubanga mwachi kozi nga mulo za matibategera nyeze maso katika mbaga miente mbame mbaga lotunde moto kwa waganti emoto kwa yasoko baga nisobro boye metuwa ratane ya pound mukash baga endo kuno nyezo kuchizula nge moto keno eri worth milioni bili eza pound ni baga amba ah tukoze tutia kato chose ilani bakula ibakula sondo wanjagalo baga ambila tumuendaba na Uganda bali yeyo mutegerenti ya chiri ya tawala chachini ya nasiga demoka abantu ababi bali mbugrange menga wasaji na wakaza ababi nesige na kuruwa wawo eche mnengo mbulange nchimaririza nchifundi kide njagade mbalaga bine vifana ya nabi abi ya gara ngari kumpi nesa wasaji ya kabaka wanja fune ngiriji mbitu usayo maigana kakundiko abantu bategero ubi bwemoline mengo mwabe mwolo kasa Edward Mutesa mwaji tuwale mungereza na mwaji agara milioni bili za pound ili mwolo kabali mjikula energy mwale siya wade fake iranga nuko chimalizo kujibu ulevi na mwabi kore de wa Freeman Kiyimba wangarajie mwada mwazo tusura kutegira kwa tujabategira katingenze mbasa eche chue de katingenze kujene information.